Nina kuita mchala Jackie. Ni mchala wa coach Mude. Na agenda kugira yo mudachika bilizo. Katu kiseko kusambe sana. Government yalo wazaza wana kwa tabantu milaga na matisi arasigadie wewe nzenga nzenga ndivyo matisi nyo nae kubitwe vituseo kati mutima mugumu kubanze kati wanu wengi niwe kuba kugenda mu street ati kesi za tikola kenda kwa ikalakasa atisawa zinosobola atisawa zino ekintu ekisinga okumbalamu amaanyi Museveni aina abaana aina omukyala abaana be gye bali beeyagala bamulabako naye nze ntuuka ekiro kisawa nga musanvu ono omwana omuto ng'azuukuka n'agambami dadi muwulidde ng'akonkona dadi azze nemugamba dadi taliiwo nambuusa mami dadi baamusibira ki nga nigansa sigiina nekirabyebasa abantu bonna abatuleeneddewo Ina kuita mchala na chibuka Solome ono ye abana be babiri babuzibwawo ne kaakano eja gireko kutuma Abuluganda, omukama mulungi.